Radio Mucha, Mugezeko. Township Love Nation, Anatwale Gumukwano, Pura Terira. Okay, Love Nation, Matwale Gumukwana Manyanze, Sophie Taivi Miss Kaivio Msogolo, Gambata Mukwana Wange, you know, just in the Panga Tewa Tumbreta Basa, on the Corvalet and you Vunanjaga dokwa kurokula bula kugenda rimwe aba boy child mikwano za feba boyfriend ba fiance ba husband. Well, is that woman of yours still complaining or not? Listen to this message. When she no longer complains, engatacha complaining ngaba gwa manya obo ingidesa wa 10 ezekiro obo ingidesa msambu obo mukubira simu bato mukubira oba mwezi omukubira mu mulundi kumtacha fayo. Obo kwatira amasimu akawala ngalaba obo message obusindika na blue tick ngarajafa. I have a message for you, my brother. Omwana omuwala w'ekitonde ekikazi kyonna bulu wabanga tachagezaako kwagala kutegeera lwaki omuyisa nga bw'omuyisa. Just know aba ye akoye okulwanira omuntu atamugasa. Abata chaina cha kulwanira lwanye lwanye nakowa kati akutunulira olinga kibumbe era nga ali mu lugendo lwa ku moving on kubagezezzaako bambe kubanga oku moving on okuleka omuntu kyangunye to move on is something easy but to unlove someone it is something difficult. Awo wali bambe ayinza okuba akyakwagala naye anaatera osikamu mutima gukalubye. Buli wala banga kyasobola okubanga aleeta ebimunyiza mu byogereko. Just know bambi ka relationship akeetaaga kyeyeetaaga ye clarity, ayagala omubulire ku mazima why you doing or you behaving the way you doing it. Naye obuzibu bwe mulina basajja mmwe mulimba n'ebintu bye tulabako nti mutulimba kuba nakugamba ffe tuli ba CID kiseera ebisinga yes manjagala chive mugwe. Nyinza okubanga nkimanyi kituufu naye nga njagala chive mugwe. Bw'olaba akya complaininga, she still needs the relationship. Bw'olaba byokola bikyamunyiza, she still needs the relationship. She needs clarity. Bwe mukunyiiga ng'onyiigira mu mbeera mwe yeeyisa, sit her down and talk about the issue. Wabula siku kwogerera waggulu ng'otulaganga bw'oli a male. Remember, jukira, okuddoka ebizibu tekisolovinga bizibu. Ddala ng'omuntu okyamwetaaga. Running away from the problems doesn't solve any problem in a relationship. Bw'oba owulira ng'omuntu okyamwagala, sit her down and talk about it and come up with a solution. Unless when you moved on, omanyi mulimu abantu. Gwamanya, wana kugamba, lately people just misbehave until you have sense, no wetamu nawe no scam. Okulekanga toshamwetaga but bemula babo siba asiru abachala abo bwolaba nga tacha complaininga ali mulugudo okubanga siba mwe byatambula agende. Otherwise it is not too late to solve that problem. Ono zumunazunga munako mawo birwade binji. I'm out. Turn it up.